kayo mkumula moko kutono ngobude bultuwa laganya nenga luchaino umusumba atuli domutima na salao aje aigilize gomleba formulu nji nafe kenyini ababi ilao nsubila wababu yugeza kukuiga musumba walwe chivuzo chenja galo kubuza ube echidiriye chisembayo nenge ilada chisembayo luachi guno omulembe abavuvuka tebagala kuwasa oba n'abawala tebagala kufumbirwa kiki kiri awo ngagwa omusumba asumba abavuvuka abalenzi n'abawala nze nyinzo kitwala bwenti omulembe guno tegutegedde kugasa abavubuka beddo babasajja bedda abakadde baabwe babafuniranga abakazi mu nzija z'aba abantu ab'empisa musumba kankubuzeemu ke ekibuuzo ky'ogamba naffe guno omulembe tuddeyo kuguli batufunire era nze ndabanga bwe kyetaaga because divorce impitirivu zivudde wa ng'olaba bulabi kabina leero nno tulina wano microphone bwakwata wano noga nti ono gw'obeera wa ova mu nju ki kumbe muzindaalo gwe gumuwaga awalala mufu kakati edda abakadde baagendanga nga bamanyi ti ago amaka si masezi si malogo maama awangaalidde mu bufumbo kakati ffe abeefumbiza ebyekifere kawungeezi ngako ne tufumbirwa enkeera ne tuwuubira banneiba kati nammwe bye mukola oba ontegere era nze bawala bange mbagamba muwala wange omusawo essaawa yonna afumbirwa naye nze okati nga katono nnyo olunaku lumu yandeetera ekiteeso n'angamba maama omulenzi gundi ayagala kumpasa ne mugamba nti oyo muganyi nangamba ate maama onze nkugambye mukoze ki muganyi sajja wa madiguli sajja wa maanyi nnyo jubira noono muyivu netutambulaawo netambulaawo mukama najja nankyalira naŋŋamba oyo gwogaana yebba wa muwalawo muyivu nti oyogedde ki naŋŋamba nti ye namuga naye ng'ali nefujjo lingi yamanyi nnyo mukama naŋŋamba mu kirooto yooyo namugaana n'omuwala yaswikinga nga yafuna n'omulenzi omulala naye katonda najja nkolera ekyamagero ate omuwala ono ne bajja bakatinga off n'omulenzi oli kati nze mukama naŋŋamba nga bwe wamumugaana luli kati gwalina okuddamu omumwagaze mumatize nga nina okwana omuwala buto on behalf of the man anga mumanyi okwogerako naye kubina ensonga omulenzi yali yambuulira yantuukirira nambuulira ebirooto nze nembireka awo because obuzibu bwe tulina tetutegeera katonda birobye ate tugaananga tetubuuziza mukama kituufu oba nedda naye olw'okubanga omulaba engeri gye yeeyisa engeri gyayogera engeri n'entambula engeri ne ssente noga nti oyo muganye because we have our desires qualifications yes kakati omulenzi ono nze n'enzirayo nembulira omwana omuwala enjiri buto nembayita samuweya nembatuza nembagulira lanki ne drinks nembaga mmanyo ekituleese wano tinedda nemugamba nti gwe oyagala ono nagamba nze bukyangambaawo mu bulamu buno siina muntu gwe nali njagadde ng'omuwala ono mwana nemubuuza muwala gwe oyagala ono nagamba nti nze simwagala nensooka mbuulira enjiri yaddakiika 10 nemubuuza nti ono omwagala nagamba because of the purpose of God I love you. And if you guys, this generation, they are not dealing with the purpose of God. They deal with the purpose of their desires. Katonda ono gwe mulaba. Katonda mugagga akolanga bagagga. Kakati omwana wa sidiru.
tosobola kungamba eh mwana agenda no wabucha man ari nawe omwana wa sidiru agende wabucha mani kuchi katonda wadiru babera mwalayanse yeah okimanyi tu wano kati mu generation yecho techiriwo yayagala kabina ayagala ntumbwe banango mwalo yakuba stroke on night nalio katambula mu kibina zongolera anyimbira bulungu just that bwateka mukatena no god ya ono ze bwengenze ne ekibuzo yoyo ubanga katonda tawa Adam Eve because of Eve she was beautiful na yeye amua kumuyamba atato msajja na agenda agwagwa wala obuvunanyizwa we nabulekera like, kawa put the story right into katonda yalaba Eve nga yasolo kuyamba ko Adam kati katonda kigendererwa chawe kati katonda akuwa omuntu agenda okuyamba era singa generation yene tegere ekintu ekyo nti ofumbirwa musajja mukiriza kubulire visioni ze bwazimaliriza nawo mubulire zizo mukolaborating mulabe muitawo muitawo obanet musumba nkubuze kibuze kyange ekirala osubira kino zokujja okwambira omusumba ngomwala gwenjagala does it make sense yeah sure and I need it yeah okay Mzumba nechilala Izendabanga namwe obabano okay tukituberewe put the correction point right ndi banabazadde baba wala bagala nye ebintu echo chogera kochi amanti wange asoma busawo amutwala ayino kuleta kino ayino kuleta kino ngagwa omusumba echo chinto kirabo otya wali wazimbe nyumba yenga tajagala mu birungi kankubuze waliwe ya zimbene kanisa na zimbene kanisa eberemu koko bambuzi bantu ngate banji kakati yensongalwa chinene yensongalwa chinene waliwe ya gramu bantu batono wandi kweze kajono yechiba chisenge na diro kakati na ya atera netuda kurwenjeri yenaba gami entichandi badenga chirunji fabakade tubanonyeze Kubanga tumanya nti nze nanja siri wa mululu njagende ewa omulala nga yesi wa mululu gwe ntambudde naye gwe manyi he's a friend to me mutabani wa jamutu wa oba muwalawe obontegede kubanga buli muntu akola atekawo business ze kati abana baba fula business I don't know why but he's a gift eranze tata wange mwebaze tata wange ya